Yes, PROJOURN Media, oluvanyuma ate olw'amawulire ag'omukyala Juliana Kanyomozi okubuna social media ebbanga eriyiseeko emabega nga omukulu Sam Kuteesa yali yamuteeka ku nninga ey'okubanga ate amusasulira buli kimu aleme kudda mu ggwanga erye Uganda olwo famire ya muwala we ate Charlotte esobola okubanga egenda maaso ne Muhoozi oluvanyuma ate olwa Bwino okuzuuka nti ate Juliana yayinako affair ne Muhoozi eyabaviiramu n'okufuna omwana ngamanyiddwa nga taji era mu mbeera eyo Sam Kuteesa yateekawo boundaries olw'obuyinza bwayina n'alemesa Juliana okudda mu ggwanga erye Uganda kw'otadde n'okumulemesa okuddamu okuyimba omukyala ono yawalaza empaka oluvanyuma lw'okumala ebbanga ebweru n'adda mu ggwanga erya Uganda naye ne bamulemesa okuyimba naye omukulu ono kasita yagenda ku ndiri n'alwala bubi nnyo ekirwadde ekyakokolo okusinziira ku bantu ab'enjawulo ng'aba bloggers omuli ASP asimwe ne kojja omugezi abavaayo ne bakakasa nti omukulu ono ayina ekirwadde kyakokolo kolo obwobwongo era embeera ye si nnungi ali mukasenge akabayi omukyala ono Juliana yatandise okufuna ebbeetu era twamulaba nga kuba n'oluyimba olwo olusinga okwettanira ab'emikolo abasinga oluyimba olwo abaluyita abeeyo kati mbuuza oluyimba bwe lutyo omukyala oyo lwe yayimbye emabegakaawo so ate ennaku zino omukyala ono kigambibwa okuba nti ebbeetu lyayina lya muggundu kubanga eyali amutambuliza ku mudumo gw'emmundu essaawa zino akyali ku ndiri apookya ye mukyala Juliana Kanyomozi essaawa zino naye ng'ate yasalawo yeesonyiwe amaka aga Muhoozi amuleke ne mukyala we Charlotte essaawa zino nga ye muwala wa Sam Kuteesa PROJOURN Media ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu buli nsonda likinga commentinga era subscribing ku mukutu.